Omuwala Costa Bakanya w'emyaka 16 abadde akamaliza ebigezo bya PLE ku Kaera Parents Primary School yasangiddwa nga yattibwa oluvannyuma lw'okusobezebwako omulambo gwe ne gusuulibwa mu mugga Kafu. Stephen Kamuhanda kojjawo omugenzi ategeeza nti Bakanya yabula ku bbalaza nga 11 lwe yasindikibwa okulonda ente. Yamusaba amaato, twayamisaba amarini, twakola buli kimu kyona konka twaremwa mwene twaremerwa ntushanka baremwa final omuntu omwe omubantu ab'okwa hansi okwa gato bagwa ha mutumbi batweta twayita polisi. Agamba nti beekengera olw'omuwala obutadda waka olwo ne batandika okumuyiga nga buteerere okutuusa omulambo bwe gwazuuliddwa mu mugga Kafu mu nnyanja Kyoga ku kyalo Kikayito ekirya Ndongo. Omwana ogwo abahereze P7 twantiteekateeka ha mwaka kutandika senior 1 ngwenu tushaba obwinganuza gavumenti ekitemu omukono akahereza Kaera Primary School P7 last this year. Polisi ekutte abantu babiri okuli Ategere Kiseeka erya Dickson ne Amanya Rogers ku bigambibwa nti be bawamba n'okutta Bakanya omulambo gwe ne bagusuula mu mugga Kafu. Abakwate babakuumira ku polisi y'e Masindi nga mu kubakunya bakkiriza okwenyigira mu ttemu lino. Owooluganda olulala Mukombizi Richard agambye nti engeri abakwate bwe bakkiriza omusango baagala amateeka galamule bafune obwenkanya. Banaalabagana amawulire n'omwana waffe teri musango gwe yakola, teri kye yakola nti yabasobyako oba yalya ssente za muntu bamukwatira bwereere ng'alunze ne bakola ki ne bamusuula mu mazzi mu River Kafu. Lisa Vincent St. C1 ku kyalo Kibanja avumiridde ekikolwa kino n'alabula abamu ku bakozesa mu kitundu abatawandiisa bakozi baabwe. Twasanga ngu abantu alwabagulaga amataka ne baleeta abantu batakubanjula habwokuba abantu abo abatukwase suspect abo omukama waabwe takabanjulagano mu kakiiko takabaleetaga tutubaire tutakubamanyi. Simon Peter Okiti akulira okunoonyeza ku buzibu emisango e Masindi yeebaza abatuuze olw'okukolagana obulungi nabo okulaba nga bakwata abenyigidde mu ttemu. Kyembasaba ng'abatuuze tukolenganengawo ng'awamu ng'ekyabadde leero. Njaga kwebaza abayunura abatuwadde eryato n'abatuuze n'abapolice divers abazze. Kyokka abalabudde ku kabi ak'okutwalira amateeka mu ngalo. Tetwagala ate nga tuvudde wano muddemu ate mutandika okukola ki okuleeta obuvuyo. Poliisi eri kunoonyereza n'abasibe tujja batwala mu kooti. Omulambo olunyuruddwa mu mazzi ne gutwalibwa mu ggwanika eri e Masindi okwongera okwekebejjebwa. Atuganyira Innocent yakusakidde Gwino ku Lwabukedde TV.